Akinyi Juliet. Ne mukyala Akinyi Juliet okuva e Kenya. She is jobless for 2 years. Talina mulimu okumala emyaka 2. With marital problems for 2 years. Era n'ebizibu mu bufumbo okumala emyaka 2. Jesus is working out the answer. Yesu akola ku ky'okumwakula. Linnya ly'amannya lya Yesu. Father, she's your daughter. Kitaffe naye muwala wo. Have mercy upon her. Musaasire. Rise up. Situka nnyabo. Whenever you have put up something good, Kiri nti gwe buli lw'obako ekirungi ky'otandikawo, you dream that you are back home, you people have gathered. oloota ng'ozzeeyo ewaka era abantu mmwe nga mukuŋŋaanye. Yes, man of God, it is true. Ye musajja wa Katonda kituufu. My name's Nakecho Juliet Akinyi. Pitibwa Nakecho Juliet Akinyi. I'm a Luo by tribe from Kisumu. Ndi muluwo okuva e Kisumu. Man of God is very true. Musajja wa Katonda There kyayogedde kituufu. is a day I sat with my uncle and we had planned for a very big business Lumu natula ne uncle wange ne tutegeka okukola business ennene ennyo of worth 10 million. era nga ya bukadde 10. Then that night I dreamt I was seated with 3 people. Ekiro ekyo naloota nga ntudde n'abantu 3. Then I stood up. One of the people pulled me up that we should go. Omu ku bantu abo n'annyimusa n'ansikana waggulu n'angamba Then the tugende. remaining 2 down also told me that I should remain seated with them. N'abaali batudde wansi ababiri ne bangamba nedda sigala ng'otudde wannaffe. What I decided to do was to stand up. Nange kye nakola kwe kuyimirira. When I stood up, the rest of the 2 were pulling me. Bwe nayimirira bali ababiri baali bansika kunza But I wansi. insisted and remained standing. Naye nalemerako ne nsigala nga nnyimiridde. So in that process of standing, I woke up. Era mba nkyayimiridde ne nzuukuka. Man of God, the prophecy is very true. N'olwekyo obunnabbi omusajja wa Katonda bwampadde butuufu nnyo. Since then, I've never seen my uncle, and whenever I call him, he doesn't respond to my calls. Okuva olwo siddanga mu kulaba uncle era bwe mukubira takwata simu zange. But I thank God Naye neebaza for Katonda delivering me. olw'okunsumulula And the man of God, n'omusajja wa and Katonda for praying for me. olw'okunsabira. Lady Brenda with peptic ulcers. Mukyala Brenda alina amabwa g'omu lubuto. Receiving a healing in Jesus' name. Afuna okwenyezebwako mu linnya lya Yesu. So it is that you grow up in a family quarreling, Kiri nti gwe wakulira mu famire ennyombi. and at times when somebody back at you, And you every- lose science. Ebiseera ebimu omuntu bw'akuboggolera otyemuka omutima. Man of God, what you're saying is true. Musajja wa Katonda kyeyogedde Take kituufu. courage. Guma omwoyo. Jesus loves you. Yesu akwagala. Amanya gange nze birungi Brenda nviira Zana. My name is Birungi Brenda from Zana. Musajja wa Katonda abadde ansabira n'ampa obunnabbi. When the man of God was praying for me, he gave me a prophecy N'aŋŋamba nti nakulira mu famire ya kuyomba. and said that I grew up in a quarreling family. Era omuntu wamboggolera mpulira bubi. And if someone backs at me, I feel so bad Mbula n'okutegeera. and I lose my science. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What the man of God has said is true. Nakula ne maama wange I grew up with my mother ne baganda bange and my siblings, naye nga ffe tubeera tuyombayomba. but we would always keep quarreling. Naye ng'omuntu wamboggerera mba nga atakyategeera. And if someone obusungu backs at me, bunkwata. I get so annoyed and I somehow fail to understand anything anymore. N'olwekyo musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Therefore, what man of God has said is true. Neebaza Yesu okunsumulula. I thank Jesus for delivering me. This lady has a spirit of drunkenness. Omukyala ono alina omuzimu gw'obutamiivu. No, it is the woman you dream. Kiba ku mukazi gw'oloota. And whenever you dream that Era woman, buli lw'oloota omukazi oyo, you go as if you are drinking from a lake. ogenda n'ogunywa n'obanga anywa okuva mu nnyanja. Musajja wa Katonda nsaba kwongera There is a kunsangaaza. dream you get of a woman. Waliwo ekirooto ky'omukazi ky'ofuna. When you have stopped to say, I will never drink Buli again, lw'okoma n'ogaa siriddamu kunywa mwenge. you see this woman in the dream. Oloota omukazi ono mu kirooto. Abooluganda omusajja wa Katonda kyayogera What kituufu. the man of Amannya God gange has- nze Nakabugo Margaret Mebo nga nviridde Gayaza. What man of God has Ebiseera said is ebisinga true. bwe mba neebase ndoota omukazi nga mulaba mu kirooto naye nga ffe sigitegeera. Ne nzijukira ebintu bye nzija nkola nga nywedde omwenge ne ngamba sijja kuddamu kunywa mwenge. Naye ne bwe nkyewala nti era neesanga nzizeeyo mu bbaala. What the man of God has said is true. My name is Nakabugo Margaret Mebo from Gayaza. In most cases when I'm sleeping, I dream a woman but I can't recognize her face. Then I remember the things I've been doing whenever I was drunk
and I said that I will never go back to drink alcohol again. But however much I avoid it, I just find myself back in the bar. Musajja wa Katonda nyamba. Ne mama nga kingamba buli lunaku mama wange wali wanatudde mu kigagga. Era leero nkubidde essimu nga ntuuse ku church nangamba Mebo tewerabira okuwandiika omwenge ku kipande ekyo. Nange nkooye omwenge. Man of God, help me. My mother is also here at the church. She keeps telling me about the same thing. And today when I arrived at the church, she called me and said, Mebo, don't forget to register the problem of drunkenness on your prayer card. Man of God, I'm tired of this drunkenness. Onoyan. Who is Ono she? ye mama wange musajja wa Katonda. This is my mother, man of God. Father, she's your daughter. Kitaffe ono naye muwala wo. Where is Nalukwago? I don't want to miss this name. Nalukwago ali ludda asaagala kusubwa linnya lino. Banange musajja wa Katonda Nalukwago gw'oyogerako oyo mwana nali nsoma naye era natula naye senior 6 ku Fire High School era mbadde nga mbeera ekisaasi okumala emyaka ena Nalukwago naye ekisaasi maama we gy'abeera nga tava wanga wakera. Man of God, I know the Nalukwago whom you're talking about. I was studying with her and we did our senior 6 final exams together at Faiha High School. I have been staying in Chisasi for the past 4 years and that's where her mother also stays. So she has always been coming to my home. What business do you do with her? Bizinesi ki gy'okola naye? Wenzijukira okubeererako n'enkolagana ne Nalukwago nalina boyfriend wange ng'abeera London essimu yange n'embulako so nenkozesa ng'essimu ya Nalukwago ono okwogera naye okumala akabanga. My business with Nalukwago started this way. I remember I had a boyfriend who stays in London. Then when I lost my phone, I would use Nalukwago's phone to communicate with him for quite some time. That is why you missed that man from London. Yensonga lwaki wasubwa omusajja oyo ow'e London? Because of Nalukwago. Lwa Nalukwago. Banange omusajja wa Katonda byonna by'ayogera bituufu. Everything man of God has said Why are you is true. surprised? Lwaki weewuunyizza? Musajja wa Katonda Nalukwago nanesibyeko okumala ebbanga. Man of God, Nalukwago has pretended to be my friend for a long time. You are asking God, why can't I get a stable man to marry me? Obadde ng'obuuza Katonda nti lwaki siyinza kufuna musajja ali serious ampasa? When I go to the man of God, let him tell me what happened. Bwe nagenda ew'omusajja wa Katonda, leka ntegeeze kiki ekyabaawo. This is what I'm telling you. Kati ekino kye nkutegeeza. Stop drinking. Lekeraawo okunywa omwenge. This Nalukwago issue, Ensonga za leave it. Nalukwago ono zireke. Abooluganda omusajja wa Katonda gwayogerako nava mu crusade Nakivubo nga ngambye Yesu njagala omusajja wayitawo ebbanga lya wiiki nefuna omusajja ono. Brethren, what the man of God has said is true. At the Nachivubo crusade, I told Jesus that I need a good man for marriage. 1 week after the crusade, I got this man. Omusajja nankyusiza obulamu nampiyangalisiza ennyumba ya $800 gye mbadde mbeeramu ekisasi okumala emyaka 4 nga buli week at most he sends me around 800,000. But minus this 800,000 he used to give me everything. Banange nze enviiri mbadde nsiba za bukadde naye laba wenfaanana. Musajja wa Katonda twali twakola ne civil marriage naye omusajja wange yankyawa. This man changed my life. He rented a house for me at a monthly rate of 800,000 shillings. And this is the house in Chisasi where I've been staying for the past 4 years. Era nga buli wiiki ampeereza emitwalo 800 naye ng'oggyeko emitwalo egyo 800 nga mpa buli kimu kye njagala. I've been plating expensive hair fashions worth millions of shillings, but look at me now. Man of God, we even had a civil marriage, but my husband hated me. Because of Nalukwago. Olwa Nalukwago. Ng'omala okwogera ku ssimu, After you talking on the phone, naye n'agikwata, she too picks it up. omulenzi n'akuba, Then the guy calls, n'asanga Nalukwago. meets Nalukwago. So this is the issue. Kati neno yensonga. Abooluganda omusajja wa Katonda byonna byayogerako bituufu. Everything man of God has said is Olw'ensonga true. nti omuvubuka ono yalina bye yankubiranga n'abiŋŋamba nga simanyi kwabigye. Because this young man would sometimes call me and tell me certain things of which I didn't know where he got such information from. Olala, he made me a birthday dinner. On this same birthday dinner, he didn't tell me he was
flying to Uganda. And then I have an ex-boyfriend I had before him. I don't know how this guy came to attend the party. Naye oba naye bamugamba bugambi. Then they Who told clashed. him? Lumu yankolera ekijjulo eky'amazaalibwa gange era teyantegeeza nti agenda kulinnya ennyonyi ajje Uganda abeerewo ku kijjulo kino. Kati waliwo muganzi wange gwe nalina nga ye sinnamufuna. Simanyi ngeri ki omuvubuka ono gye yajjamu okubeera ku kabaga kano. Maybe he was told by someone. Omuvubuka ono Who told him? No. Olowooza ani yamugamba? Kikomye, Stop koma, alcohol. komya okunywa omwenge. Thank you. Weebale nnyo. Tell mathalumizibwa nga ali mu You nsonga people, ze. you have mental problem in your family. Bantu mwe mu famire yammwe mulina okutabuka kw'obwongo. You sit down and you can think like a million things Otuula at a go. wansi n'olowooza ebintu nga Katonda kyogera miliyoni kituufu. namba. Man of God, what you've said is true. Amannya gange nze Nalutaya Martha nga nvudde Nansana. My name is Nalutaya Martha from Nansana. Sajja Katonda yampadde obunabbi. The man of God gave me a prophecy Tinne ewaffe waliwo okutabuka obwongo n'okulowooza ennyo ebintu ebingi. that there's a mental problem in my family and people sit and think a lot. Era musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. What the man of God has said is true. Ewaffe ebukojjo ewa maama In the family of my mother, bonna baganda be balinga abatafu b'emitwe balwanira ebibanja baagala kwetema. all the siblings of my mother are like mad. They are fighting for the land. They want to cut each other to pieces. Era aliyo n'omwana ayiika endusu naye nze simanyi nnyo naye nga gy'ali ebukojja. And there's a child with a mental problem. Saliva is always oozing out of the mouth. And this child is on the side of my mother's family. Ate ku sayidi ya taata stepmother wange yali yagwa eddalu naye kati yatereera. And to the side of my father, my stepmother ran mad, but now she's okay. Ne kyayogedde ekyokulowooza ennyo musajja wa Katonda nze ndowooza nnyo nina ebirowoozo bingi. And what man of God said about thinking a lot is true, because I always think so much. Era mbirowooza ne ntuka n'omutwe ne gunnuma. I think so much to the extent of suffering from headache. Era musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. Man of God, what you've said is true. This brother has a spirit of stealing. Owooluganda alina omuzimu gw'obubbi. Before you go to steal, Nga tonnagenda kubba, there is an old man you dream waliwo omusajja omukadde gw'oloota and it's funny. nga tategeerekeka. When you say, I'm not going to steal, Buli lwoga sigenda kubba, the old man comes back again. ng'omusajja oyo mukadde akomawo. In the dream, Mu kirooto, you go, you steal again. ng'ogenda ng'oddamu obba. And you know this old man. Era omusajja ono omukadde omumanyi. Amanya bampita Tusime William, My name is Tusime William nviridde Fort Portal. from Fort Potro. Musajja wa Katonda bw'abadde ansabira, When the man of God was praying for me, ampaddeko obunabbi, he gave me a prophecy. n'aŋŋamba nti waliwo omusajja omukadde buli bwe ngenda okubba we nsooka okuloota. That before I go to steal, there's an old funny man whom I first dream. Omusajja wa Katonda kyayogedde kibadde kituufu. What the man of God has said is true. Omusajja gw'ayogera mumanyi musajja mukadde nga w'emyaka nga 60. I know the old man he has talked about. He's about 60 years of age. Era muloota buli bwe muloota I dream this old man, and each time I dream him, enkeera ngenda kubba. the following day I just go and steal. Naye emirundi gy'emaze nga nziba And for the time I've ewaka, spent stealing from home, muzeeye emirundi gyonna gy'emaze nga nziba nga nkwata. every time I would steal from home, my father would catch me. Nga omusajja wa Katonda kyayogedde kibadde kituufu. Therefore, what the man of God has said is true. Nsaba Yesu ansonyiwe, I ask Jesus to forgive me, ansumulule deliver me, era amponye and heal me obw'obulokozi bw'omwoyo gwange. for the salvation of my soul. Amiina. Amen. Fuluma By the blood of Jesus. n'omusaayi gwa Yesu. And his brother Kankwasa with a spirit of anger and with bad dreams. Mwami akankwasa alina omuzimu gw'obusungu n'ebirooto ebibi. With a debt burden. N'omugugu Rise gw'ebbanja. up. Situka. Your issue is concerning the marriage issues. Ensonga yekwatagana na nsonga za bufumbo. Kijja kya Katonda ky'oyogedde ekituufu. What man of God has said is true. Amazina gange banyita Kankwasa Abani. My name is Akankwasa Aban. Omushawara wange kwe yanashabira yangamba ensonga z'amaka. Mushawara wange kye yagamba n'amazima.
When the man of God was praying for me, he gave me a prophecy about the marriage issues. What the man of God said is true. kandi n'omukyala wange nkamutaasa nyine emyaka tukashomamu kuruga mu pisini mpaka pisini ya 4 kunamazire kumutaasa. What man of God said is very true because I had a girlfriend. We studied together to senior 4, and after I married her and took her to my home, tukaba turi omu kikubo kandi omu kikubo ndi kukora nakana amara emyaka 10 kuna namara emyaka 10 omulimo gwampaho. having spent 10 years with her, my job got finished. I lost it. Kugwa amazire kumpa omukyala nawe yarugamu yagenda yayitambura yaza wabo. After I lost my job, my wife just walked away and went back to her parents. Omukyala kandi mukunda munonga. Yet I loved my wife so much. Katuzi akandekira abana babiri. She left having produced for me 2 children. Kuya amazire kugenda ku rugo bwe. And from the time she left me, Kajiro busungu. I developed a spirit of anger. Kajiro kiniga. I have so much anger and Najire fury. birote bibi. I started getting bad dreams. Najira n'amabanja. And I also have a debt burden. Nabwe cyo mushawara ngo cyagamba n'amazima. Therefore, what man of God has said is true. Nisima Yesu kunkiza. I thank Jesus for delivering me. Amina. Amen. Brother Emmanuel has a spirit of imprisonment. Mwami Emmanuel alina omuzimu gw'okusibibwa mu makomera. Lady Annette has a spirit of forgetfulness. Kyala And a alina spirit of omuzimu fornication. ogw'okwerabira n'ogw'obwenzi. The man of the flower. omusajja oba omulenzi w'ebimuli Owakamuli. owakamuli. ye musajja wa katonda kyogera kituufu. Yes, man of God, what you've said is true. Musajja akamuli mumanyi. I know the man of the flower. This is the man who sent you to fornicate. ono ye musajja yakusindikiriza okufuuka omwenzi. Whenever you see any other man, buli lwolaba omusajja omulala you yenna remember the man of the flower. ojjukira oli omusajja owakamuli. Musajja wa katonda kyogera kituufu. Twetukola naye yo kampani ya Lift Tobacco. We were Lift working with Tobacco that man. Commodities. Musajja ali engineer yali ankwana. We were working with Musajja that wa katonda man kyogera kituufu. in the tobacco company. He Era was buli an musajja engineer. gundaba yenna mwegwanyiza. He Era was buli dating musajja me. ankwana mba nzikiriza bukkiriza. He was dating me, and from that time, every man who comes to date me, I just accept him. Abooluganda Yesu yeebazibwe. Praise Jesus, brethren. Amannya gange nze Kabasinguzi Annette Mbiridde Wakiso. My name is Kabasingus Annette from Wakiso. Nazze wano okunsabira nga nina omuzimu gw'obwenzi. I came to be prayed for with the spirit of fornication. Era musajja wa Katonda mpaddeko obunnabbi n'aŋŋamba kyavira ku musajja eyampa akamuli. The man of God gave me a prophecy and said, this is from the man of the flower. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What the man of God has said is Akamuli true. ako omusajja yakampa twali tukola naye ku Lift Tobacco and Commodities e Nakawa. The man who gave me the flower was my workmate at Lift Tobacco and Commodities, Nakawa. Omusajja yankwana ng'ayagala kumpasa. This man dated me with an intention to marry me. Yali ayagala kuproposingira abazadde bange ajje annyanjule naye nga nali bize nga nkyasoma ku campus. He wanted to come to visit my parents, that I introduced him to them, but then I was still busy with my studies at university. Naye era samuwabudde era ne tukyawagana. I never gave him time, so we hated each other, we separated. Era okuva olwo nze kati natandika omuzimu gw'obwenzi. From that time I got a spirit of fornication. Era nga nfuna abasajja ab'enjawulo nga bangi. I got a spirit of fornication and I get different men, very many of them. N'olwekyo omusajja wa Katonda akyayogedde kituufu. Therefore what the man of God has said is true. Nsaba Yesu ansonyiwe, I ask Jesus to forgive me, ansumulule, deliver me, era amponye and heal me olw'obulokozi bw'omwoyo for the gwange. salvation of my soul. Spirit of committing suicide mwami ono alina omuzimu gw'okwagala okwetuga okwetta. because of the child issue. olw'ensonga z'omwana All these are coming now. bino byonna bijja bikulumba. Musajja wa Katonda asaba kuntanza. Child, young child. omwana omuto Before all this, nga bino byonna tebinnabaawo. remember the issue of the young child. jjukira ensonga z'omwana omuto. Musajja wa Katonda abaana nina 5 era omwana omuto asembayo era kati yakaweza mwaka. Musajja wa Katonda. I have 5 I'm children. not talking about all this. soogera ku bano bonna. You know the child I'm talking about. omwana gwe njogerako omumanyi nga tonnafuna kyoyoyo kyakwetuga kwetta sooka ojjukire omwana omuto About 4 years. alinga mu myaka 4.
is a boy. mwana mulenzi. There was a misunderstanding, Waaliwo obutategeeragana and they counted on you as a rejection. era ne bakikuteekako ngo obulagajjavu. I'm called Serugendo Henry by Bitwa names Serugendo Henry from Nansana. kudde Nansana. I came here with a problem of committing suicide. Nazze n'omuzimu ogw'okwetuga okwetta. When I was prayed by the prophet Samuel Kakande, Nabbi Samuel Kakande bw'ansabidde he gave me a prophecy. ampadde obunnabbi. He told me, before all this, let me remember the child issue. Aŋŋambye nti bino byonna nga tebinnabaawo nteekeddwa okujjukira ensonga y'omwana. And truly what the man of God said was true. Mazima ddala musajja wa Katonda ky'ayogedde ekituufu. I remember the child. Omwana mujjukidde. I had my brother who died some time back, Nina muganda wange yafa emabegako. and he left some 2 children. Yaleka abaana babiri. So those 2 children, I sent my sister to go and bring them from the village. Kati abaana abo natuma mwannyinaze agenda andeetera abaana abo ababiri okuva mu kyalo. Since my sister brought them from the village, Okuva mwannyinaze lwe yaleeta abaana bano okuva mu kyalo, I have never got peace at my sifunanga ku home. mirembe ewaka wange. Because that younger boy, he was having 4 years, that's the prophet said, Kubanga omulenzi oyo omuto yali wa myaka ena nga nabbi bw'ayogedde. but now he's 7 years and a half. Kaakano awezezza emyaka 7 n'ekitundu. That boy is very stubborn. Omulenzi oyo mulalu nnyo. And truly the time they reached at my home, Era akaseera bwe batuukira ewange, I started having misunderstanding with my wife. natandika okufuna obutakkaanya ne mukyala wange. That very night, I was not around, but reaching home, Ekiro ekyo kyennyini saaliwo naye nagenda okutuuka ewaka there was some quarrels nga waliwo ennyombo. over minor issue. Era ng'obusonga obubayombya butonotono bwe buti. Even still those kids, when they're at school, Era n'abaana bwe bali ku ssomero, when they call me to go to school, bwe bampita ogenda ku ssomero, they are just calling me to go and solve problems baba bampita gendayo okugonjoola bizibu because of that very boy. olw'omulenzi oyo yennyini. Since that time, Era okuva mu kiseera ekyo, everything I have been doing, buli kyonna kye mbadde nkola it went on wrong. nga kisoba. My job went away. Omulimu gwange nagufiirwa. Everything I planned could not go successful. Byonna bye napulaninga nga tebiyitamu. I have applied to go abroad, everything goes in vain. Nasaba okugenda ebweru naye byonna tebitambula. So sincerely, bad luck started from that time. Kandi ekisiraani kyatandikira ddala kuva mu kiseera ekyo. Because of much thinking, Olw'okulowooza ennyo, I feel to commit suicide. nawulira nga njagala kwetuga nette. And I took that boy as a rejected person, because whenever they go there, because of that character, nobody needs them. Era nakitwala nti omulenzi ono yagaanibwa buli omu, kwegamba yalagajjalirwa kuba buli wagenda tebamwagala, teri amwetaaga. So what the man of God said was 100% correct. N'olwekyo omusajja wa Katonda Come. kyayogedde ekituufu Jangu kikumi. ssebo. And you dream that somebody is pushing you down like this Ate oloota ng'omuntu akusindika wansi bw'ati. into something like a clothes or something like whatever. You cannot breathe. Ng'akusindika mu kintu kiringa kigoyegoye oba kintuntu nga tosobola kussa. What the man of God is saying is very true. Musajja wa Katonda ky'oyogedde kituufu nnyo. Because when I happen to dream such kind of a dream, Kubanga bwe nfuna ekirooto ng'ekyo, waking up in the morning, sometime I feel so weak completely. ngenda okusuuka ku makya nga Now I mpulira ndi remove munafu this nnyo. death. Kati nzigyawo okufa kuno. Look at me. Tunuulira nnabbi. There is no death of yours. Tewali kufa kwo. You are going to be rich man. Ogenda kuba musajja mugagga. There is a place at the market. Waliwo ekifo awo ku katale. Jokingly, I've seen you working there. Mu ngeri y'okusaaga nkulabye ng'okolerawo. And from there you developed. Era ovuddeawo n'okulaakulana. And you got money upon money. N'ofuna ssente ku ssente. You bought even the place. N'ogula n'ekifo You ekyo. built there a very big factory. N'ozimbawo ekkolero eddene. As per your dream, Ng'ekirooto kyo bwe kiri. death has gone. Okufa kwo kugenze. Death has gone. Okufa Thank you very kugenze. much. And the prison you have been dreaming, N'ekkomera ly'obadde oloota. the chains have broken them. Enjegere nazo nzikutudde. You are free. Oli wa ddembe ssebo. Office give him 100,000. Ofiisi omwami ono muwe emitwalo 10. Go and buy something good and give to the children. Genda obeeko ekintu ekirungi ky'ogula okiwa abaana abo. But on Sunday, Naye ate ku or Sunday, give him 400 muwe emitwalo 40. because Sunday I need to see the children. Kuba ku Sunday neetaaga okulaba abaana abo. I pray for them. Mbasabire. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. So
Where are the others? bali abalala baliwa? The other two you prophesied about, they went for their holidays to my younger sister. bali ababiri b'oyogeddeko mu bunnabbi bagenda kuwummulira wa mwannyinaze omuto. Bring them by Sunday, they are here. bakomyewo sande wetuukira nga bali wano. This gentleman is being set free n'omwami ono asumululwa from the spirit of kuba drunkenness. muzimu gw'obutamiivu. Brother Norman with bad dreams. Mwami Norman alina ebirooto ebibi. Somebody loves you too much. omuntu akwagala nnyo All of a sudden, you don't know what happens. mangu ddala tomanya kikibaawo. musajja wa katonda kyayogera kituufu. What man of God has said is true. omwami wange ono anjagala nnyo. My husband loves me naye so kantu much. katono nnyo nga kantabula nga mpulira obusungu bungi nga njagala kudduka bwewaka. But something small turns me. era I get oluusi so nzirayo annoyed. waka maama wange n'ankomyawo ku mpaka naye nga saagala. And I want to run away. Sometimes I run away from him. I go back kati home ono and my omwami mother wange brings me back. bamusibaali luzira Now- yakoonye omuntu naye tuddayo mu kooti nga 19. Now my husband was imprisoned in Luzira because he knocked somebody. We are going back to court on the 19th. My husband And is in you are the Luzira prison. cause. ate gwe nsibuko. He knocked You never somebody. give peace to this man. omusajja ono tomuwa mirembe. musajja wa katonda kyayogera kituufu. What man of God has said is true. amanya gange nze nnabayozi sharifa nga nviridde manyangwa. My name is Nabayezi Sharifa from Manyangwa. buli kaseera mbeera nnyomba nti no yayagala omwana wa muganda wange gwe nali mbeera naye ng'abyegaana. I always quarrel with my husband that Did he you loved meet my them? niece. wabakwata musajja wa katonda saabakwatako. I never caught them And red-handed. you curse him. ate omukolimira. Hey, you get problem. You don't know me. tomanyi ojja kufuna ebizibu. musajja wa katonda byonna byoyogedde bituufu. So you are Everything the you've said cause is of true. his going to prison. kati gwe nsibuko y'okugenda kwe You are the one who put him in prison. gwe wamuteeka mu kkomera. Stop what you are doing, cursing your husband. koma by'okola eby'okukolimira omwami wo. He bring you food and you throw it there. akuleetera emmere n'ogikanyuga wali. You cannot even work. tosobola na kukola. And you throw food they are brought to you. wabula n'okanyuga eri emmere gye bakuleetedde. nsaba yesu ansonyiwe sigenda kuddamu ngenda muwa emirembe. I ask Jesus to forgive me. I'll give my Fukamira ali husband peace. mugambe nti vaayo mu kkomera. kneel down and tell him to come out of prison. ddamulira adamu. Damulira Adamu. ndi mu maaso ga yesu ku sinagoga. And before Jesus at the synagogue. va mu kkomera saawa eno mu Come linnya out lya of prison. Yesu. Now, in the name of Jesus. Healing going on for these people with bad dreams. Okuyinza okusumula bigenda maaso eri abalina ebirooto ebibi. Deliverance from Mr. Ndaula with bad dreams. Mwami Ndawula yasumululwa alina ebirooto ebibi. Something happened between you and your family and they had to look for you. waliwo ekyabaawo wakati wo ne famire yo era balina okunoonya ennyo. kituufu nabbi True prophet. kyogera kituufu. What you've said is true. So why do you separate from them? kati lwaki obeeyawulako? okuva bazadde bange bwe baafa From the time my parents died, nalisigaza maama wange I was left with my mother. naye ekintu ekyo okuva we yafa From the neesala time- ku famire. From the time my mother died, I cut myself off from the family. And even now they are looking for you. na kati bakunoonya They don't see you. tebakulaba. kituufu. True. And you have a journey abroad ate olina olugendo ebweru because that is what you promised you want to go abroad. kubanga ekyo kye wasuubiza nti oyagala kugenda But you bweru didn't write it naye here. tewakiwandiiseeko kuno. Why? lwaki? nabbi byonna byeyogedde bituufu. Everything you've said is true. naye amannya gange ze Douglas Ndawula. My name is Douglas Ndawula. okuva maama wange we yafa omwaka oguwedde from the obulamu time- bwange bwakyuka. from the nina time my ekyawa mother- saagala kubeera kumpi ne famire yange baganda bange saagala kwogera nabo kubanga nkyali munakuva mu mutima. From the time my mother died last year, I have grief at kaabanye heart. ekiro I cut myself off from my family. n'emirimu gyesiba I nali cry at mukozi night. nnyo. My work is stuck, yet I was a hard-working man. So I want to keep Look to at me. myself. tunuulira nnabbi ssebo. Mighty name of Jesus. mu linnya ly'amanyi lya Be yesu delivered. sumululwa. Father is your son. kitaffe ono mutabani wo Have mercy upon him. musaasire. Consider him, O Lord. mulowoozeeko ayi mukama. Thank you for opening his way abroad. webale muggulirawo kkubo lye mutwala bweru. Give him to relate with his
family muwe akwatagane ne famire ye in Jesus' holy name. mu linnya ettukuvu erya Yesu. Rise up. Situka. Do you know why? Omanyi lwaki? There is a land, Waliwo ettaka and the land has a protruding hill. ate ettaka lino lirina akasozi akayiseemu. Kituufu nabbi. That's true, prophet. So this is what is going on. Kino kye kigenda mu maaso. What they did at the hill Kye baakola ku kasozi awo is to make a witchcraft kukola ddogo to send you away from this land, bakusindiikiriza ove ku ttaka lino. because in the science you have better science than them. Kubanga bwe tudda mu bwongo oba mu sayansi obasinga. Nabbi kituufu. Prophet, what you've said is true. Naye ettaka eryo nalyesonyiwa. I gave up on that Lirimu land. akasozi. It has a hill. Taata wange yali alimpadde nga tanaawa kufa. My father gave me this land before he died. Yali kuwera liryo. He gave it to you and it is yours. Walyesonyiwa biki? What is yours is yours. Ekikyo kiba kikyo. This is why they want to kill you. Eno ensonga lwaki baagala kukutta. And at this side of Entebbe, Era ku ludda luno olw'Entebbe it is now 3 times you don't want to go there. mirundi esatu katoyagala kugendayo. Because at a time you went to the beach, Kubanga ekiseera ekimu wagenda ku you biiki. almost throw yourself into the Kabula lake. kata weesuule mu nnyanja. Nabbi kituufu. It is true, prophet. Ennyumba eyo gyeri erimu abapangisa. There's that house of Ninaagaana okulinnyayo. tenants. I refuse to go there. Kubanga saagala kulinnyayo omutima gwange. My heart doesn't want to go there. Kati nze njagala olinnyeyo. Ennyumba eyo eri Ntebe. The house is in Entebbe. Era erimu abapangisa nagirekera baganda bange. It has tenants. I left it for my brothers. Simanyi n'abapangisa bwe babayita naye nze nkimanyi. Yaani ennyumba. Whose house is it? Ennyumba taata waffe yagituwa nze ne muganda wange ali mu London. Our father gave us this house, me and my brother who is in London. Naye lwakuba nti omutima ogwange munakuwavu. But I have grief at Nasalawo heart. ne ŋŋamba nti emirimu gye nkola gijja kungagawaza. I decided and said that I'll get rich from my work. Don't worry. Teweeraliikirira. I On decided and Wednesday said, you are there. Ku lwokusatu gy'oli. Go freely. Genda mu mirembe. I'll go with you. Nja kugenda naawe. Your issue was that you people were staying at a house Ensonga yeri nti bantu mwe mwalina ennyumba mwe mwali mubeera. and you had neighbors, Era mwalina bamulirwana. disturbing neighbors. Bamulirwana babatawanyanga. A quarrel rose up Oluyombo ne lubalukawo. and they spoke bad words against you people. Ne baboogerera ebigambo ebibi bantu mmwe. It is true. Kituufu musajja wa Katonda. And since that time, Era okuva mu kiseera you ekyo have not got peace. tofunanga mirembe. Sometime you dream that you are falling from a house. Ebiseera ebimu onatangola ogwa. Yes, it is true, man of God. Kituufu musajja wa Katonda. I am Esther Ruguru from Kenya. Bitwa Istanbul Ruguru okuva Kenya. It is true, really true, 100% true, man Musajja wa of Katonda God. kyeyogedde kituufu kikumi ku kinne waakyo. My name's Esther Mburu from Kenya. Bitwa Istanbul okuva Kenya. I came here with a problem of failure in life. Nazze n'obuzibu bw'okulemererwa mu bulamu, ebirooto ebibi. And when man of God, Prophet Kakande, was praying for me, Era omusajja wa Katonda the Nabbi Holy Kakande abadde Spirit ansabira. located me and man of God gave me a prophecy Omusajja wa Katonda Nabbi Kakande abadde ansabira n'ampa obunnabbi. that we lived somewhere in a house with disturbing neighbors. Tulina we twabeera mu nnyumba nga tulina baliraanwa battawaanya ennyo. A quarrel rose up and they spoke a lot of words. Ne wabaawo oluyombo ne boogera ebigambo bingi nnyo. Since that time, I have no peace. Okuva mu kiseera ekyo sirina mirembe. I dream falling from a house. Ndoota nga ngwa okuva ku nnyumba. What man of God said is 100% true. Omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu kikumi ku kinne waakyo. Because when I was
young 12 years old, kubanga bwe nali muto emyaka 12 I fought with my neighbor's daughter. nalwana ne muwala wa muliraanwa. And when the mother came home Mama we yajja eka to my parents, eri bazadde bange, the mother said she will not rest until I built my house on a tree like an eagle. Mama w'omwana oyo yanyiiga nnyo n'ayomba n'alayira n'agamba nti taliwummula paka lw'edizimba ennyumba yange ng'ekissu ku muti nga kamunye bw'akola. Since that time, era okuva mu kiseera ekyo I have no peace. siina mirembe. I dream bad dreams. Nfuna ebirooto ebibi. Bitten by a snake. Oluusi ndoota emisota gimbojja. Falling from a house. Ngangwa okuva ku nnyumba waggulu. In everything that I do, it fails. Era buli kye nkola kiremererwa. What man of God said is 100% true. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu 10 ku kinne waakyo. I thank God and I thank Jesus for delivering me. Neebaza Katonda ne Yesu Kristo Thank you, olw'okunsumulula. Jesus, I'm delivered. Thank you, Jesus, I'm a winner. Weebale Yesu nsumuluddwa, weebale Yesu ndi muwanguzi. Deliverance prayer going on for many years ago. Essala ly'okusumula egenda maaso eri bangi mu kaseera ke kamu. There is a problem waliwo obuzibu of burning houses. obw'okwokya amayumba. Kituufu nabbi kyoyogerako Prophet, what you've said is nga ndi true. muto twali tuzannya n'enjokya ennyumba ya jjajja yali nkadde When we nga were young, tugivuddemu I burnt the old naye yali house ya of- ssubi nga baazimbawo endala emabega kati yo nga yasigala awo naye ne twegatta ne waliwo omuwala gwe twegatta naye ne tugyokya. Man of God, what you've said is very true, because when I was still young, I burnt down the old house of my grandfather. It was a grass-thatched house. There was a new house behind it. We joined with one girl and we burnt this house down. So I've been rushing, Kano mbadde nyanguyiriza. and the Lord says stop. Mukama n'aŋŋamba yimirira. Because you dream that you're in a house and the house is burning. Kubanga oloota ng'oli mu nnyumba naye ng'ennyumba mw'oli ekutta omuliro. Whatever you do Buli kyonna ky'okola cannot materialize tekiyinza kuva mu bibala because of this lwa house. nnyumba eno. Amannya gange nze Serwadda Hussein Luwaga My name is Serwadda Hussein Luwaga nga nvudde Gayaaza. from Gayaza. Musajja wa Katonda nsaba kuntangaaza. Man of God, please enlighten me. I say you dream Kugambye nti oloota when you are in a house ng'oli mu nnyumba and the house has started burning. ng'ennyumba etandise okukwata omuliro. So this will happen in life. Kati nno kino kijja kutuukirira mu bulamu. The house you burnt, Ennyumba gye wayokya they will burn you in a house. naawe bajja kwokyera mu nnyumba. That is why I stopped. Y'ensonga lwaki nnyimiridde. You people, did you accept that you burned the house? Bantu mmwe mwakkiriza nti ennyumba mwe abagyokya. Ye musajja wa Katonda. Yes, man of God. Abooluganda Mukama waffe yeebazibwe. Praise the Lord, brethren. Amannya gange nze Serwadda Hussein Luwaga My name is Serwadda Hussein Luwaga nga nva Gayaaza. from Gayaza. Omusajja wa Katonda wabadde ansabira While the man of God was praying for me, ampaddeko he obunabbi gave me a prophecy. aŋŋambye nti ndoota nga ndi mu nnyumba nga nzigiramu. He gave me a prophecy and said that I dream when I'm in the house Abooluganda getting obunabbi burnt there. obutuufu. The prophecy is true. Naloota nga ndi mu nnyumba I dreamt I was in the house nga nzigiramu. and I was burning from the house. Olumu twali ne jjajja ku mupaapaali nga twebase. One time was Otulo sleeping. twankwata samayi gye twava. One time I just fell asleep at the popo tree and I was with my grandfather. Ne ndoota nga njijja nga omuliro gunjokya. And I dreamt I was in the house burning up. Ne mpogana. Then I screamed. Kati bwe nawogana jjajja n'anzuukusa. When I screamed, my grandfather woke me up. Jjajja bwe yanzuukusa n'aŋŋamba oloota biki by'oyogera. When he woke me up, he asked me that, what are you speaking in your sleep? What are you dreaming? Kaakati olw'eggulo bwe bwaziba When it came to night, n'ampa nnusu 2 the grandfather gave me 200 shillings n'aggyayo ekibbo yalina ebibbo bye and removed some baskets that he had n'aŋŋamba teekamu ezo ssente ogambe and said, place this money in this basket nti and nange say ndiwa wano that me too, I belong to this family. temuddamu kunsumbuwa. Do not disturb me again. Abooluganda ne njogera ebigambo ebyo. So I recited these words as I was placing the money in these witchcraft baskets. Era abooluganda And brethren, nabbi ambuuzizza the prophet has asked me nti bantu mmwe mwayokyako ku nnyumba. that you people, did you ever burn a house? Abooluganda obunabbi obwo butuufu. Brethren, it's true. Nze nali wa jjajja azaala taata omukazi. I was at my grandfather's place.
twali babiri n'omuwala We were together with a girl. jjajja yali taliiwo baali balina gye balaze bonna simanyi gye baali balaze Our grandparents had gone away and we were just the two of us. ne twokya ennyumba We burnt the house. ne tugyokya n'esiriira We burnt it and it was completely baagenda burnt. okudda nga tugyokyezza abantu baabayita buyisi gye By the baali time they came back, they were just called by the people era to come back. jjajja n'ankwata n'antwala mu lusuku My grandfather took me to the banana n'ajjayo plantation. ekyambe n'akinteeka ku bulago lwaki Got mwokyezza ennyumba a panga put it on my neck and said, era why did you mwalimu burn the house? keesi eyalimu essente ensimbi eŋŋanda There was a yali suitcase namba ng'ejjudde bannaye that contained abooluganda money and cowrie shells and it was all filled. era obunabbi obwokusatu musajja wa katonda wampaddeko The third prophecy man of God has given me. aŋŋambye nti buli kyenkola kifeiringa He said that whatever nga I naatera do fails okukimaliriza when I'm about to achieve something. abooluganda aŋŋambye nti kiva ku nnyumba eyo Man of God in the prophecy said that it all comes from nabbi that kyayogedde house. kituufu What the prophet has said is true. kubanga nga nkyali muto Because when I was still young, nali ewa jjajja eyo n'anteeka mu ssomero I was at my grandfather's place. He took me to school. naye bwe namala okwokya ennyumba But after burning the house, buli kimu kyaggwawo everything got finished. jjajja n'afa My grandfather died. kakati jjajja bwe yafa ne banzijja mu ssomero When he died, I was taken out of school. ne bankomyayo wa taata I was brought back to my father's place. bwe bankomyayo wa taata n'antwala ewa jjajja omulala And ali then, Bugerere when I was brought back to my father, again I was taken to another So don't grandparent worry. in Bugerere. Don't worry. teweeraliikirira ssebo Come, I remove you from this burning house. jangu okujja mu nnyumba eno eyaka omuliro Father is also your son. kitaffe sserwadda naye mutabani wo Father, remove him from this burning house. kitaffe mujje mu nnyumba eno eyaka omuliro In the name of Jesus Christ. linnya erya yesu kristo Father, we thank you. kitaffe tukwebaza Brother Emmanuel with bad dreams. Mwami Emmanuel alina ebirooto ebibi. You dream that you are put in a meeting and they are choosing you this. oloota ng'olaba bakutadde mu meeting nga bakuvunaana kino Musajja wa Katonda kyayogera kituufu. You What are, man of God has you are said is true. pleading. ng'oli mu kwegayirira Say, please, I'm innocent. Please, I bw'obagamba don't do. ne sina Please, musango please. bannange Musajja wa Katonda kyayogera kituufu. What man of God has said is true. Amannya Emmanuel Mulindwa Ephraim. My name is Mulindwa Emmanuel Ephraim Nviiridde Nabweru. from Nabweru. Ntya nnyo okuloota ekirooto ekyo kitera okunzijira. I normally get this dream. Ne ndoota nga waliwo omuntu oluusi nga ndi mu kinnya Sometimes I'm in a pit naye nga neerwanako okuvaayo naye nga mu kuvaayo kwange and I fight to waliwo come ate out. abali waggulu w'ekinnya ekyo. As I'm fighting to come out, there are some people gathered at the top of the pit. Naye nga bwe mbeegayirira mu nsonyiwe And nsonyiwe I keep pleading, please forgive me. awo oluvannyuma Afterwards, ne ndyoka neerwanako ate ne nkivaamu. I fight and It struggle is to your come out. mother's issue. nsonga za maama wo They accused her a lot of things, even what she'd never done. baamuvunaana ebintu bingi nnyo ne by'ataakola Ekyo kituufu musajja wa Katonda That is true, man of God. kuba okuva obuto bwange Because right from maama childhood, wange nabeerako naye ndowooza emyaka ndowooza ng'esatu I stayed with my mother for about 3 years. n'agenda n'abako gye yagenda okufumbirwa Then she went to get married somewhere. ne tukulya mu mbeera enzibu We grew ddala. up in very difficult life. Sorry, don't worry. teweeraliikirira ssebo God has opened a way for you, mukama akuguliddewo ekkubo a new way you have never dreamt about, ekkubo eppya ly'otalootangako in the name of Jesus mu Christ. linnya erya yesu kristo You are going abroad. ogenda bweru Amannya Emmanuel Mulindwa Ephraim. My name is Mulindwa Emmanuel Ephraim. Mbadde ndi wano nabbi nga nsabira While the prophet was praying for me, n'ampaako obunnabbi he gave me a prophecy nti ntera okuloota nga waliwo ensonga ze banvunaana that I normally dream when they're accusing me something naye ng'ensonga ezo sizimanyiiko. which I don't know about. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What the man of God has said is true. Ntera nnyo okuloota I normally dream ekirooto ekyo nga waliwo ensonga ze banvunaana naye nga baagala okuntusaako obulabe when I'm being accused by certain people over certain things and they want to harm me in a certain way. naye nga buli omu ansongamu olumwe nti nze nvunaanyizibwa kw'eyo ensonga And everyone points an accusing finger at me saying that I'm the one responsible over that. naye ne neerwanako okulaba nga nkivaamu. But then I plead and fight to get out of it. Ne mbagamba ne bwe munanzita And I tell them that even if you kill me, siina musango eri muntu I yenna. have no case, I've not offended anyone.
n'olwekyo omusajja wakalama kyayogedde kibadde kituufu Therefore, what the man of God has said is true. agenze maaso n'ampako obunabbi obulala He went ahead to give me another prophecy n'agamba nti ensonga entawaanya nsonga za maama wange and said that what troubles me are the issues of my mother. n'agamba nti bino be bavunaana maama wange Man of God in the prophecy said that what they're accusing me is what they accused my mother. maama wange bamuvunaana ebintu bingi by'atamanyiiko That my mother was accused of many things she didn't know about. omusajja wakalama kyayogedde kituufu What the man of God has said is true. nakoma okubeera ne maama wange nga nnyina omwaka gumu n'ekitundu I last stayed with my mother when I was 1.5 years old. bwe nakulaakulamu awo When I grew up, n'ensalawo nnumbe maama wange mubuuze maama kiki so when I grew up, I decided to go back to my mother to ask her that what is exactly happening, what is the problem. maama n'aŋŋamba My mother said ensonga ezo tojja zisobola nsonga za kitaawo that you will not manage these issues. These are issues concerning your father. kitaawo teyali musajja mwangu Your father was not a simple man. era ensonga zaffe z'abantu bakulu And these are issues for us mature people. n'olwekyo omusajja wa katonda kyayogedde kituufu Therefore, what man of God has said is true. neebaza omusajja wa katonda okunsabira I thank the man of God for praying for me n'okumpako obunnabbi and for giving me the prophecy. ayongedde n'ampa obunnabbi nti ngenda abroad He went ahead to give me another prophecy that I'm going to go abroad. neebaza yesu okumponya I thank Jesus for delivering neebaza me. ne nabbi okunsabira And I thank the prophet for praying for me. amiina Amen. All these people with bad dreams are being set free. Bano bonna balina ebirooto ebibasumululwa. You dream that like a terrible sickness has befell you. oloota ng'obulwadde obw'amaanyi ennyo bukulumbye You are as if you are dying in the dream. ng'olinga afiira mu kirooto kituufu musumba That's true, Pastor. Death go. gw'okufa genda amannya gange nze Sabiti Robert My name is Sabit Robert nga nviiridde Busega from Busega. musajja wa katonda bw'abadde ansabira While the man of God was praying for me, ampadde ku bunnabbi he gave me a prophecy ndoota nga ndi mulwadde that I dream a terrible era nga sickness, ninga agenda okufa like I'm going to die. kituufu musajja wa katonda kyaŋŋambye nakirooto ekirooto What ekyo man of God has said is true because I got that dream. naloota ndi mulwadde I dreamt when I was sick. era nga ninga agenda okufa nga ndi mulwadde nnyo I saw myself very sick in the dream as if I was going to die. Praying for deliverance in Jesus' name. Ekisala kyakusumulwa mu linnya lya Yesu. Brother John with bad dreams. Mwami John alina ebirooto ebibi. You people, they put into your custody a big land. bantu mmwe abawa obuvunaanyizibwa ku ttaka eddene ennyo nze kinene john My name is Chinene John mbeera masaka from Masaka. man of god wabadde ansabira When the man of God was praying for me, ampadde obunnabbi he gave me a prophecy n'aŋŋamba nti mwaweebwa ettaka and said that there's a big land that was given to our custody. musajja wa katonda kyayogedde kituufu nnyo What man of God has said is very true. nga nkyali muto When I was still young, taata yayogeranga nti jjajja omusajja ebintu bye byonna yali abimpadde n'ettaka lyalimu yali aliyina our father used to tell us that our grandfather, who is his father, had given him all the property and all the land, so it all belonged to him. kaakati ate nze ne nvaayo eka But then I left home. naye sisita wange ono bwe natambudde naye But I came along with my sister. ye yakulira bajjajja omukyala azaala taata She grew up with her grandmother. naye alina kyamanyi ku nsonga ezo She knows more about this issue. yesu yeebazibwa abooluganda Praise Jesus, brethren. amannya gange nze nalwaiso justin My name is Naloiso Justin. ono mukulu wange This is my elder brother. musajja wa katonda kyayogedde kituufu nnyo What man of God has said is very true. nze nakula ne jjajja wange omukyala I grew up with my grandmother. naye bwe nali muto jjajja omukyala yayogeranga ku ttaka eryo But when I was still young, our grandmother used to talk about jjajja that land. yayogera ku ttaka eryo n'agamba ettaka lyatuweebwa kabaka ne liweebwa jjajja omusajja mukimaanya When I was still young, our grandmother used to tell us that this land was given to our grandfather by the king, and this land is in Chimanya. naye taata waffe ebintu ebyo yasinga obitegeera Our father knows more about these issues kubanga yabadde alitundako n'emabega eyo yankubira ng'ayagala kutunda ewasigadde because he was selling off this land in bits, and recently he called me that he wanted to sell off the rest of the portion of the land. Because of these issues, olw'ensonga zino your family has been left poor famire yammwe esigadde enjavu up to today. n'okutuusa leero You misappropriated
that land. kubanga ettaka eryo mwalikwata bubi. Go and tell your father to come Muddeeyo mutegeeze kitammwe ajje by the name of Jesus, n'erinnya erya Yesu by the blood of Jesus. n'omusaayi gwa Yesu. You dream that somebody has come Olota ng'omuntu azze to sleep with you by force. okwegatta naawe olw'empaka. It is true. The time you wake up, Ogenda okuzuukuka he has done everything on you, ng'akukoze byonna and you are too tired. ng'okooye nnyo. Thank you, Jesus. Bampita Kobulungi Maureen, Vride Fort. My name is Koburungi Maureen from Fort Potro. Musajja wa Katonda abadde ansabira n'ampa obunabbi n'angamba bwe mba neebase ndoota nga neebase n'omusajja ate nga nfoosinga ate kituufu bwe nzuuka nsanga ng'amaze okukola ki kwebaka nange kituufu. When the man of God was praying for me, he gave me a prophecy that I dreamed somebody coming to sleep with me forcefully. What the man of God has said is very true, because when I'm sleeping, I wake up and I find like somebody has really been sleeping on me. Kituufu omusajja wa Katonda kyabadde ayogerako. What man of God has said is true. Ntera nnyo okuloota nga neebase n'omusajja. I normally dream when I'm sleeping sexually with a man. Omusajja mulabako ekitundu mweru. I see the man just half of him. The half of him is brown. Ng'ajja nayeebaka nange olumu n'ankiisinga. And then he comes and kisses me. Kati okuvako olwo buli kimu kyonna kibadde kyesibye buli kyenkola sifuna musajja. From that time I see that everything is stuck. Whatever I do fails. I've even failed to get a good husband. Buli musajja bwe mbadde nfuna ne tutabuka ate ne gwe nali nnina nandeka. Every man that I get, we end up getting misunderstandings, and even the lover that I had left me. Kati neebaza Yesu okumponya n'omusajja wa Katonda okunsabira. I thank Jesus for delivering me, and I thank the man of God for praying for me. You have fear. Olina okutya. Kituufu musajja wa Katonda. Wano. By the blood of Jesus. N'omusaayi gwa Yesu. Lord, she's your daughter. Mukama ono muwala wo. Give her the grace to trust you. Muwe ekisa akwesige. My name is Oyesigwa Mukama Milka. Mpitibwa Oyesigwa Mukama Milka. From Bwebajja. Okuva e Bwebajja. When man of God was praying for me, omusajja wa Katonda bw'abadde ng'ansabira, he prophesied to me that I have fear. Ampadde obunnabbi nti nnyina okutya. And it's true, I have fear. Era omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu nnyina okutya. Some 3 years back, myaka 3 egiyise, I had a boyfriend. Nalina muganzi wange. So we are planning for introduction. Twali tuteekateeka mutwale mwanjule mbazadde. But then we got misunderstanding. Naye ne tufuna obutakkaanya. And thing went down. Era byonna ne bisasika. So I ended up going back home. Namaliriza nzeeyo eka. So I started fearing men. Natandika okutya abasajja. What man of God has prophesied to me is true. N'olwekyo nkakasa obunabbi omusajja wa Katonda bw'ampadde nti butuufu.